Amawulire family. Ngatandika ati angani sanyu bunje wenjude nchiwanu waliwe sanyu ate yannimeseewo kale talina njawulo n'abamugeyenda abaagala okwokyanga abantu buli oluta yeye fulo w'amaanyi nza nfulo ow'okusiimuulirwako ebigere agenda kunda taata bakulu taata sebo ne mukaziwo mujje wano mbaagalamu kwegamba mubadde temundabye omanyi kati ebintu byafuuse byakuleekaanya buleekaanya gwe maama mubadde temundabye ate nkyalabika ono yalabika maama ono yobadde omulabye ono yobadde omulabye kyekibuuzo ekikubuuzibwa ono yobadde omulabye jjajja lwaki totosonyiwa nodda mugeyeena naye ekituufu kiri nti osusse nze kenyini we naleeta ono n'akuzuukusa okuva wansi mu magombe naye otufuukidde ekizibu kati gwe lwaki gw'olabanga kikyagwanira kubeera kuno lwaki gwe tonzizaayo nontwala nkani noteekayo ate nze nina amaanyi agakuzzayo nalina amaanyi gakujjayo naye nsobedde jjajja ddayo wansi mugeyeena oba omuliro gukwokya gukwokye kuba tumazeeko emirembe tetukyebaka nange mumazeeko emirembe ne ku luno nenda nange kulaga nti nkumalako emirembe naye kati ekituufu otwagazaaki kyeyagala ono olubuto lwalina ndi lubuto bwe teweebuza amagezi kyogamba olina kyotamanyi nyaba kanano nawe kakana jangu kakana kati laba nno ojja gwe nyabo yewa olubuto akimanyi sooka ojja owulira ebigambo bino olubuto lwange nze taata w'omwana tozirika olubuto lwange tebalukabirako ngenda kutwala nze unti ndekanya kyo kituufu olubuto lulina lwono tozirika olw'ensonga bwe bulombolombo bwa wano naye wamala okuzaala tufayo tugenda mulekera ekintu Amawulire family.